Muli mutya, mugamba mutya kansubira nti muli bulungi banaye mbaniriza ku channel yange Dr. Halimah. Omusawo abalagira eddagala ery'ekinnansi erya habo. Yes, temuli muddogo temuli mukino te like nga temuli mukiri. Ngenda kubabulira ebikolo nga bisatu. Ebikolo nga bisatu. Omuntu byasobola okukozesa n'abeeranga awona. Kwe kuli abaana abatasoma bulungi mu kibiina. Nzizemba wa ebikolo ebiwerako. Naye like ngamba wa eddagala eryo n'enkubuya kyerikola n'ogenda n'olyefunira n'olifumba n'obeeranga owona. Yes, ndi mu nsiko yange ne mu nnimiro yange eno. Ngenda bawa mwe abakazi nga muzala naye nga temulina mabeere. Nammwe abaana abatasoma bulungi mu kibiina. Nammwe kwegamba. Ng'ekifuba kikuluma n'ebirala n'ebirala. Kati kantandikira ku kino ekikolo kye tuyita olumanyo. Bannaawe gwe ng'olina omwana ng'asoma obi mu kibiina. Kale gwe nga weerabiralabira. In fact, gwe kye bagambye ekigambo olwaleero bugenda okuziba enkya. Mukwano gwe nga tokyakijjukira. Gwe ne w'oba ng'oloota birooto byo naye nga gwe tokyabijjukira. Eddagala lino balyogerako bingi. Eddagala lye bayita olumanyo. Olumanyo luno luyina ensigo. Luyina emirandira, luyina ebikoola. Nabagambye nti buli kikolo ekiri ku muti gwe mbalagiridde nti bwe kiba kikola ekyo, funa emirandira, funa ensaano, funa ensigo, funa n'ebikoola. Byonna bikola kye kimu. Olumanyo luno luba lufaanana bwe luti. Vaayoko katono. Ekikolo like ngambe nti tekiwanvuwa nnyo kubeera nti omuti munene nnyo muwanvu nnyo. Okwata ebikoola bino ebyolumanyo. Bw'oba ng'omwana wo ng'ali ku ssomero ng'ali ku viddi. Eddagala lino okwata ebikoola ebyo n'obyanika bulungi mu kasana oba mukalaba bulungi dwero. Eddagala lino muli confusinga nnyo n'eddagala lino. Ako kawanvu wakabaako obukoola nga butiritini olwo si lwe tuyitwa olumanyo. Olumanyo teruwanvuwa awe mwawukanira. Luba n'akakoola nga katiniti naye nga ko kagazi okusinga ku liri ly'embalaze. Okwata olumanyo n'olukwatamu ensaano. Omwana w'aba ng'ali ku ssomero naye ng'omwana wa kisulo. Kwata olumanyo luno, ensaano eno. Kwatamu powder, luteeke ku musana. Makinga sure nti eddagala lyonna okukola era okubaamu omugaso. Olyanisa omusana gumu. Ffe abasawo ba habo tukimanyi. Lyanika n'omusana gumu. Tolirinda kuzibizayo ate enjuba kugwako nedda. Kwata bulungi, lukale, jamu ensaano, oteeke mu kakebeko. Bw'oba ogenda okukyalira omwana ku ssomero ng'omwana oyo by'asoma tebizzaamu maanyi, emmere gy'oba omuwadde teekamukko. Eddagala lino erya habo lyembawa libeera ddagala lyakulya libeera mu mubiri lisisimula obwongo. Olwo tuyite olumanyo. Dwanike. Omwana obeera ng'omu bwajja mu holiday omwana wabeera muto naye nga yeerabiralabira. In fact ng'omwana we aganye n'okwogera. Mwe abalina abaana bato ekyana kiri awo kiganye okwogera naye ng'olaba yandibadde ayagala. Jamu ensaano omwana oyo soomutera ne mu mmere kuba aterukaawa. Byali aba tabitegeera aba alya buli okusinga okulukwata olufumbe. Gw'omukulu lukwate bulungi jjako ebikoola fumba. Fumbo otokose toyira ate kujja nnyo beera ng'onywa naye ng'olw'ensaano lwe lusinga kubanga osobola n'okulutega omuntu nga talumanyi. Osobola n'okulutega omuntu nga talumanyi. Wa ekikolo gwe ogende okifune okinoonyeeko gwe okikolemu eddagala. Mukwano gwali eyo naye nga olina omuntu w'oyazaala oba gwe kennyini nga wazaala naye nga tolina bulungi mabeere. Omwana oyo tomuteeka ku mataga nte sima mataga mbuzi. Okwata eddagala lino ekyo ekikolo nga mukiraba ekikolo ekyo bakiyita ekitula oba omutula. Ogukwata bulungi nnyo n'ogunoga n'ogukwata n'ogutokosa kale n'ogufumba. N'ogufumba bulungi nnyo n'obeera ng'onywa ku makya eglaasi emu n'olweggulo eglaasi emu. Bannange tekikaawa. Nga w'okirabye ekikolo kino okikwata bulungi n'osalako bye tuyita ebikoola ebyebiwanvu biringa nga bisagazi n'ebimuli n'oba oyagala oteekako n'oba oyagala emirandira n'oteekayo. Nabagamba nti buli kikolo
ekibeera ku muti kakibeere kimuli kakibeere bikoola kabibeere emirandira ekikola ekyo kiba kiwonya obulwadde obwenkugambye gwe ng'olyeyo naye nga wazadde naye nga tolina mabeere gayonsa okwata ekikolo kino n'okikwata n'okifumba bw'omala okifumba n'obeera ng'okinywa n'ofuna amabeere